tuyinza okwebuuza nti obulamu kye ki era ebirooto kye ki? Ebibuuzo bino bisobola okuba nga ebizibu by'okuddamu naye nga ebintu ebikyasinze okubeera ebyangu singa otegeera kye bayita the universal laws oba amateeka g'ensi bwe gatambula. Ngenda sooka mbawo ekyokulabirako nti universal laws zitegeeza nti buli kyokola ensi eyina engeri gyegenda okulamula era nti buli kyokola kiramulwa eri ensi eno oba kiramulwa eri amaanyi agatalabika, amaanyi agateekebwa mu nsi eno agafuga buli kimu. Amaanyi gano geetolodde buli omu naye tetusobola kugalaba era gateekebwawo abantu abasinga ku ffe kyetukkiriza nti ye Katonda oba ekintu kyonna kyonna kyoyinza okwagala okukiyita. Abamu ku ffe oba bannaffe Abafirika tuyinza okukiyita nti amaanyi g'obwajjajja bwe tukikkiriza lwa nsonga nti ekintu kyonna ekikolebwa ekintu ekitali kya bulijjo mu nsi muno abantu batendinga okukiyita ekyenjawulo. Wabula tuyina enjogera, tuyina statement oba enjogera egamba nti buli kyali kikolebwako mu nsi muno kisobola okuddamu nekikolebwa. Tutunuulira Bayibuli bwe yatugamba nti mulimu abasajja nga Moses, Musa ge baawa amaanyi agafuula omuggo omusota oba Jesus mwennyini Yesu Kristo yakozesebwa amaanyi, yayolesa amaanyi agalaga nti omuntu bw'osaba oweebwa. Ne Bayibuli eyina ekintu kigamba, eyina statement yagamba nti ask you shall be given, find seek you shall find, nti ekivuunibwa nti saba oliweebwa, noonya olizuula. So nti abamu ku ffe Mukama atuyambye nti tugenze nga tusoma. Mu kusoma kuno si kusoma kuno kwa bulijjo bwe tumanya, wabula tugezezaako okweyigiriza oba okusomesebwa ensomesa y'omwoyo, engeri gye gukolamu, engeri emyoyo gye gyeyisaamu. Nti ensi enijjudde amaanyi ge bayita amaanyi agawa omuntu kyonna ky'aba ayagala, naye abamu ku ffe amaanyi ago gabikibwa olw'ebintu ebitwerolodde nga abantu abatuzaala, abatusomesa n'emikwano gyaffe. Abatugamba nti ebimu tebisoboka. Ngenda kugera ku kintu ekiyitibwa the law of attraction oba etteeka erisika, yes, etteeka erisika ebintu. Etteeka lino erisika titulaga nti buli ky'oteeka mu mutwe gwo, buli ky'oteeka mu ndowooza yo kisobola okubeera mu nsi erabibwako oba mu nsi ey'abantu ba bulijjo. Nti Omuzungu nakugamba whatever you have in your mind one is able to achieve in life. Nti buli kintu kyonna kyonna kyogezaako okulowooza mu mutwe gwo oba kirungi oba kibi kisobola okujja mu mbeera zaffe za bulijjo. Nti njagala otwale ekyokulabirako nti singa okeera ku makya n'ogamba nti ha olunaku olwaleero ngenda kufuluma mu nju naye sisuubira kufuna ssente, naye n'ofuna ekirowoozo ekikugamba nti va mu nju tambula genda n'ogobeera ekirowoozo ekyo, nkukakasa ssente ogenda kuzifuna. Wabula ogenda kuweyawukana n'omuntu alina endowooza mu mutwe gwe
tisente zigenda kubula era agenda kufuna endowooza emugamba nti sigala webake mu buliri. Tuzze tulaba abantu abakoze ebyamaanyi mu nsi eno, baprofesa baani nga boogera ku maanyi gano ge bayita the law of attraction. Abantu bangi bawandiise ebitabo ebyogera ku maanyi gano. Ekintu kino kyawandiikibwa dda mu biseera eby'emabega mu basajja ab'amaanyi ba Abraham Lincoln, bonna baategeera ku maanyi gano. Era ne mu Amerika kikkirizibwa nti kigambibwa nti famire ezifuga Amerika be bantu abasooka okumanya ekyama kino ku maanyi aga law of attraction, nti amaanyi gano gabadde gamanyibwa abantu abaki, abantu kinnoomu, era nga tebaala kusharinga magezi gano. Naye olw'okuba ensi egenze ng'ekyuka olwa tekinologiya n'ebintu ebitwetoolodde, amaanyi gano gasobodde okwegerebwako eri abantu abasinga. Ntiyane tulaba nti n'abantu olw'okwagala okusoma, abantu bangi bavumbudde ebitabo ebyali byakwekebwa nga mulimu amaanyi gano. Amaanyi gano tegagenda kulabikibwa nga bwe tulowooza nti amaanyi ag'okufuusa, nti buli ky'osaba kigenda kubeerawo nga bw'okisabye. Naye ebintu bino bitwala emitendera, ekyo bayita step by step. Nti ngenda kubannyonnyola step by step omuntu w'oyinza okukozesa amaanyi gano, ate nga bulimu amaanyi gano agalina kijja kwewuunyisa. N'abakulembeze be tulaba batukulembera eggwanga lyaffe kijja kwewuunyisa nga bakozesa steps zino, era ng'amaanyi gano bagakozesa era bagasomesa abaana baabwe okugakozesa. Famu ku ffe bali tebalina mukisa kugakozesa, naye nga singa okeera ku makya n'oyiga engeri gy'okozesa amaanyi gano, nkakasa naawe obulamu bwo bugenda kukyuka. N'olwekyo muganda wange atuddeeyo, nsaba otwale obudde ng'omuntu nga nange sinatuka kunnyonnyola, munoonyereze ku kibayita the law of attraction. Sinakini nange mu sessioni yaffe ey'okubiri gye ngenda okukola ngenda kubabuulira amaanyi gano gakola gatya. Nsigadde ndi omwogezi owa leero, Minge William. Nzikiriza nti mu nsi muno buli omu asobola okukyusa obulamu bwe, naye nga buli omu agenda bukyusa mu ngeri y'enjawulo, ate ng'akyakoledde yekka, nga tolinze bantu balala kuyambako. Nzikiriza nti ensi eno esobola okukyusibwa abantu ab'enjawulo, ate buli omu asobola okukyusa ensi eno, wabula kiri eri ggwe okusalawo engeri gy'ogenda okukozesa enkyukakyuka okukyusa obulamu bw'abantu abalala.